Oseka. Anti mpulira ensonyi. Kati nange okyampuliririrako ensonyi. Ii, leka naawe, ebbala tubadde ffenna ne bwe tubeeredde ffenna, era gwe okyawulira ensonyi kyendi. Naye mande. Wange. Kankubuuze. Ogagala nga nti oba nkwagala? Kiki? Ekyo nkimanyi, onjagala. Kiki? Bwenfuna olubuto? Bw'ofuna olubuto, era tulabirira mwana wa. Kati nno ndi lubuto. Ekiki? Lord. Kinga otidde. Nedda, sitidde. Sitidde nti oba oli lubuto. Wabula ekituufu, oba oli lubuto, maama wo ne taata wo ŋŋenda baddawa? Maama era bajja kunkuba edda, emiggo gyo gyakunzita, naye tewali kyakkola. Nze kasita maani n'omwana wange ate mwagala. Lodde, ekituufu simanyi kati kikyenzizaako, kuba nange omwana wange mwagala. Era bulijjo kino nze nkyesonga, ogende ku mupiira oveeyo nga nzadde, tujje tukuwagire. Naye maama wo ne taata wo base famire yange. Era bajja nyiiga, bimale biggwe, ffe tubeerewo n'omwana waffe. Kakati bwe banaakimanya, kulowooza banazzaako ki? Naye kati tugenda kukola tutya? Lord, nze nsaba tusooke tukiweemu ennaku nga tonnabagamba, nga nange wenjiyo ekiddako. Kale kangende n'ekyo kyoŋŋambye, naye nze nkwagala. Nange Looda nkwagala. N'omwana waffe. N'omwana mmwagala.